Webale nyo Stella Nandaula no mulabe bulunji ali ku BBS Telefina kakati tuli ku Imperial Royal enteka teka iyo kubala abantu yo eyenge de tandika kiro ekikesa olunaku olwalero era aba Uganda Bureau of Statistics oba UBOS ekitongole ekikulembeddemu enteka teka iyo kubala abantu olwalero basisinkanye era bali mukusisinkana abakulembeze ku mitendera egyenja olw'okuva mu biti ebyenja olw'okwongera okubabangula n'okwongera okwanukula ku bibuuzo ebyetoololera ku kubala ebibuuzo bingi abakulembeze bali mu kubuuza eyounda era ebimu ku bibuuzo abakulembeze beebuuza okubalibwa kuno engeri gye kunaatambulamu ate wabaddewo n'abawungeesa nti oyo yenna anaagaana okubalibwa oba anaagaana okubalibwa mu bugenderevu wakukaligibwamu kkomera amaleyo emyezi mukaaga bweddu wabula UBOS etangaziza ku nsonga eno ng'egamba bo ogwabwe si gwa kukaka bantu kubalibwa kubanga enteekateeka eno egasa bannansi bonna okutwaliza wamu era nga bo kye bagenda okusinga okuteeka kw'essira kwe kwagazisa abantu n'okubamanyisa obulungi obuli mu kubalibwa era nga bategeezezza nti bagenda kuba bayita mu bantu ab'enjawulo abakwagana n'abo nga bana babagaanyi oba abaana babajeemye okubalibwa basobole okubanga babamatiza basobole okubanga bakkiriza okubalibwa James Muwonge omukwanaganya w'ebibalo mu kitongole kino kya Uganda Bureau of Statistics atutegeezezza enteekateeka ez'enjawulo omu atutegeereza nti bo ng'aba UBOS newankubadde okubala kuno okugenda kuba kutambulira mu nnaku kkumi naye singa ennaku ez'ekkumi zinaggwako nga abantu abasinga tebannaba bala obanga waliwo abatannaba kubalibwa bagenda kuba boogeraziganya n'abakulu balabe ki ekiyinza okukolebwawo oba weetaagisa okuba nga bobongeza ennaku basobole okuba nga babalibwa nakyo kijja kuba kikolebwawo naye ekyo kijja kuba kisigalidde eri abakulu ategeezezza nti bamaze dde okwogereza n'ebitongole eby'enjawulo okuli ekya MTN n'ekya Airtel ebikwasagana ku byempuliziganya okulabika nti data ono abagenda okukozesa ba agent abagenda okukozesa data ono basobole okubanga batambulira ddala bulungi atubadde tulina okuba wano ne James Muwonge asobole okubanga atunyonyola ku nteekateeka ez'enjawulo naye tugeze okujja ku mpewo ate nga yali mu kwongera okunyonyola abakulembeze okuva mu biti eby'enjawulo ba ssentebe we bali wano tulabyeko ne Salim Uhuru ngo ne meya wa Kampala Central atulabyeko abakulembeze ba boda boda abakulembeze ba taxi abantu ab'enjawulo n'emirimu gy'obwannakyewa abantu abasinga bonna mwe bali omwo bali mu kubanga bandukulwa ebibuuzo eby'enjawulo ebikwatagana ku kubala abantu ebisinga kwawo tujja kuba tubikutuusaako ku ssaawa emu mu mawulire gambuuze ati ne ku mawulire gaffe ageesigika ku ssaawa nnya naye ku mikutu gyaffe gyonna tujja kuba tukutuusaako enteekateeka oba ziyite updates buli kanaaba kagwawo mu nteekateeka eno ey'okubalibwa mu kaseera kano kankuzzeeyo ewa Stella Nandaula simanyi oba olinayo ekibuuzo kiwandyagadde nkuddemu naye nga ffe weetuli wano ndi nekiwanuka Stephen tuwongera okubanga ensonga tuzigoberera bulungi nnyo tujja kuba tuzikutuusaako tusako gwa Telefina mu nteekateeka za feza enjawulo bwebale nnyo Hasif Ssekiwunga kankwerekereze osobole okuteekateeka ate gamboze ssaako n'agesigika mpozi tukitegeddeko nti waliwo ebiti by'abantu abagenda okubalibwa ekiro naddala abo abakola ekiro